mukulike mukumola oko abalabi abalabi bafe Dr. Kanyika ado anaina byangamba bise sana yeye sijabiyogerako waliwo naddala muzikirize zamwe simanyeri wa kuyonna ngwenzikirize yiji nze ndi musajja gwe Jafari musajja usiramu mwe mungu temwe yambisa bunu ndero funa abanda abaanze navude mengo ne bangamba abana navude nsambya ne bangamba bintu tebabikola enzikiriza kintu kiri si kyakukwata ku watu wako naye waliwo amagezi amalala omuntu gayinza okweyambisa katakoyeseza biri byonna byavumbulwa ne yeetangira mu mbeera eno eya bulijjo Dr. Kanyika yeetangira okufuna olubuto waliwo enkola ez'enjawulo ez'obutonde okudda akimabega kati nibwoyogera ku nzikiriza nze ndi musajja mukatuliki nti wabeerawo endowooza ez'enjawulo ezituweebwa mu ddiini nga tulina obaolyawo enkola ziri ze twayogeddeko zitusobola kukozesa sijja kulandaga nnyo mu bya ddiini naye nga waliwo engeri endala ez'obutonde gamba nga okwewala ekikolwa kyewalika buyinza okuba nga naye abajja basooka basooka preaching ekyo ebisiyo abantu butuli banjawulo kyewale oba kikulemye okwewala ate n'omwana wattu okwewala kuti kuliko kulemererwa nti oba kiremeddwa nti ate n'ozaala nga weewaze wakiwulirawonaye nga naba tumanyi kisa si kyangu nnyo tuvula embeera embeera netugyogeddeko leero kati atasobodde kwewala Dr. Kanyike waliwo ekyobulamu kibanja naye ate n'abaana sabaagala kati waliwo mu science tukimanyi nti omukyala waba natera okutuuka okukola eggi oba okuleeta liri eggi eriviirako omwana ebbugumu likyuka kati omukyala amanyi ebbugumu li bw'aba nga ajja alipima ng'alipima ng'alimanyi bwe liri alipima atya omwami amukwata ku ttama ja kwetaaga thermometer thermometer buno abasawo bwe bakebeza mu ddwaliro kulaba temperature erinnye terinnye era olina okuba ng'okozesa mu bifo baita kowa bodde temperature simu mu kamwa oba omukyala mtu jafulumira osooka kuba ng'ogera akathermometer ko wakagula ate olina kuba ng'obadde okebera buli lunaku n'omanya n'ogamba erinnye katono nga obutundu 0.5 akutukayita ka window ka ovulation window akadirisa era mu kkuwa eryerimu wabaawo n'amazzi ag'ekikyala abakyala ge batera okufulumya mu mbeera zaabwe eza bulijjo lubanga lunyiranyira actually bagamba nti bwe lubanga lwazze ng'onaatera okukola ejjo olunyira olwo lulina n'engeri gye lunaanuukamu bwe luti nga luli lugeregeranye ku minyira emito wakafuna senyiga omuto egyo egiyiika egyo ginza okuyiaokumaca mumpewo yokumacaolaba bwegityo omanya nti jirya kati liri kumpi lyatise kubanga oluusi mu mbeera endala giba nga era eminyira emikadde egikutuka yonyiga negikukutuka byetwogera omuntu alina okuba omukyala naddala omukyala alina okuba nga amanyi saiko ye bwetambula omubiri gwalina oguwuliriza okutegeera bulungi era n'amanya n'ennaku nti zibirabula biri byetwogedde ku birabula nti kati wano bulabe n'oba nga era kikomawo kukwewala obaolyawo n'oba nga tusigenda mu kikolwa kya mukwano mu budde obwo kuba ejjiri baweeriri naye jjukira nti kikuwa n'obudde obudde buba buwanvu nnyo mwolina okwewalira kuba tomanya butuufu era mu mbeera yaffemweno omuntu alina okumanya ennyo omubiri gwe oba okumanya saiko ye kanigafe abakatuliki tulinayo eta eringa sapulira munubidi ogikozesa munubidi ekozesebwa oyina engeri gyogitambuza lutambuza akaraundi kokatambuzalwogendako lwolutambuza bwe lutuuka wali awaaka ng'omanya ng'omanya obudde buno bukyamu olina okwegendereza mu budde obwo okuba okulaba nti tokozesa togenda mu kikolwa ekyo oyinza okugattako engeri endala kugambe nga okumalira ebbali enkola eyo nono ewangadde era bangi bagituwaako obujulizi mu lufutifuti bagiyita coitus interruptus naye nga tugambe omusajja ali mu kikolwa eky'omukwano ne mukyala we
kati waliwo ekiseera w'owulira nti otuuse ku ntikko ogendo onaatera okutuuka ku ntikko kubanga ekyo kiwulira ng'omusajja abadde atya amazzi gano bw'ogawulira ng'omusajja osobola obutagamalira ate mu mukyalawo n'ogamalira ebbali oyinza okugamba bonna ebbali kungulu ku mukyalawo ku lubuto masuuka ne gabanga kubanga kitwewala omulamwa gwabadde kwewala mazzi gano agalina enkwaso kutuuka ku jji naye ebikole eno yakwekendereza nnyo era obwesigwa si bwa maanyi nnyo olw'ensonga si kyangu okupima nti amazzi kubanga oyinza okulowooza nti tegannajja oba oli awo waliwo amatono agakutolose ne wano mu kikolwa yennyini wabaawo obuluusi agatoloka era okulemererwa kwa maanyi nnyo ozigeregalanya methodi zonna obe ebika byonna n'obiteeka ku scale eno yesinga ku minzaani eno yesinga okulemererwa era embuto zinyingi nnyo zizze mu mbeera era we twalinga tusoma waaliwo omukwano gwe twasomanga naye akaseera ako yakayitanga ne bombikira sida nti nebakubikira kizibu okutusazaamu akaseera ako so kazibu nnyo nti abantu abasinga bakola ki balemererwa waliwo oluusi n'omuntu oyinza okuba oyagala kwesanyusa kwemalako kiwejjowejjo mu kifo ky'okugenda mu mukyala abakyala bano balina embeera nti omuntu asobola okukola ki okugenda oba wakati w'ebisambi bye ekyo nakyo n'akola ki embeera ye n'agimalira awo mu bwangu obw'ekitalo waliwo ebintu abakyala bye bazze nga bawulira ku nkola ze z'ekizaala ggumba obaoliawo ebitali bituufu naye ng'ate ye bweru bye bibali ku mimwa nti nze era b'oluusi bwe bajja mu kliniki ne babigamba nze dokita oyagala nkozese kano obadde oŋŋamba nkozese kano naye mpulira kino na kino na kino so ebintu bingi nnyo byandikomyera mwaka guno era abantu bona abasobola okuwuliriza program singa nsabakusabi singa bikomali okukoza mbu abakyala bajja ne bagamba okukoza mbu famiry asiriza amagi bituufu ebyo ango bijjawa embeera kuga embeera abantu gyowulirawulireyo oba oli mu takisi owulira omuntu avaamu ekigambo sijja kuddamu kuzaala nga bwe tunnyonnyodde ku ziri ebyo nabyakwa mbu aleeta kansa kyogamba kansa avudde ku family planning ono si bwe kiri ebyo byonna nabyakwa mbu ate mbu nno ojja kufuna ebizimba ekizibu kye tulina abawuliriza abaffe wolokosho bamwagala nnyo abantu baagala nnyo okuwulira gundi yagamba bw'ati ate n'omwana wattu ebibuuzo ebyo ne bitambula bitambula nga luyira newesanga nga abantu balina information enkyamu enzire naligambye nti kyalibadde kirungi buli kintu kye bakugambye n'obuuza omusawo n'akubuulirira ddala biki byasuubira ebiyinza ovaamu n'asaabulula n'ebyo ebyogerebwa ebitali bituufu ekikulu abawuliza abaffe kye balina okumanya nti ebintu byonna byonna era ebyogerwa mba mwegendereza nti n'abatakozesa nkola zino za kizaala ggumba babifuna so tekitegeeza nti bwe mba nkozeseza family planning njafuna kansa kuba omuntu asobola okufuna kansaera ebiseera ebisinga omukyala asobola okujja ng'alemereddwa okuzaala n'agamba ye dokita naye nze atakozesaako ku family planning ate lwaki nemufu so kikuwa obujulizi nti family planning sikyekigeno kireeta omuntu okulema okufuna olubuto si kyekireeta n'omuntu okufuna ebizimba ebintu bino byonna bisobola okubaawo mu byo nga byetengeredde nga byo so tekigaana kgenda kufuna magezi nakufuna nkola zino zonna za njawulo bw'obeera nga tonnaba kutuusa kufuna lubuto ate era ebintu bino nga tumaliriza ebintu ebizibu byonna byonna ebizze luusi mu bintu abali mu byokuzaalisa bantu kulemwa kwettanira mbeera eno ebyowulira mukyala ali ku mwana wa 14 n'obuzaala so omulabi waffe ensonga ezo zonna zonna oziwulidde tusuubira nti ofunyeemu kinene ofunyeemu kikulu era kinaakuwa okusalawo okulungi ku nsalawo oyo ey'okuteekateeka ezzadde lyo mu bujja osobola okufuna abasawo bano bonna mu malwaliro ag'enjawulo ge twogeddeko dokita Bire Ndiwala n'abeerayo emmengo osobola okugenda n'omubuuza tabula dokita Bire Ndiwalana n'akwongera okuwabula osobola okugenda ku ddwaliro erikuliraanye omusawo yenna yenna omukugu n'ayongera n'akunyonnyola dokita Kanyike era tetujja kukoma wano okubeera nga tumukyaza okwongera okuttaanya ku nsonga ez'enjawulo nange dokita Nyombi mujja kuba mundabanyi wano ku pulogulaamu yammwe obulamu bwo
ali tusika no mulundi omulala mwera.